Akati omukyalo ono agambye nti ye ebyalubaale yabanga tabimanyi. Era agambye nti mu biseera ng'akyali Uganda yalootanga alaba atambulira mu bbanga, abuukira mu bbanga, agambye yalootanga ennyonyi, agambye yalootanga ng'alaba ente, okitegedde. Kakati n'agamba nti n'amala n'agendako ewaabwe eyo gye basibuka n'akumakumako ku byoto, kwe kufuna akalembereza n'ajja e Bulaaya, bw'atyo bw'agambye. Akati agambye nti e Bulaaya eno yalooteddeyo ekirooto ng'alaba ali mu kinnya ng'alimu n'omulongo babiri. Kakati omulongo babiri n'akwata ekiti n'atandika okwagala okifumisa ono gwe wennyini aloose. Mulongo babiri ng'alina ekiti n'atandika okwagala okikufumisa. Ne mulwana nduza n'omwana n'okimuggyako. Kati ogenza okulaba n'omufumita eriiso omulundi gumu ne lyabika ne ligira pya. Ogambye nti n'ova mu kirooto. Kati kankunnyonnyole. Akati nnyabo ekituntundu ky'okuloota ente kisinziira oloose ente eki. Ente enzirugavu singa ogiroota ng'ekugoba oba ng'ogiraba oba olaba kabaka bulamu. Kyekituntundu ekitambulira mu kiddugavu ate mu katundu ak'ente. Ente yeeta byonna. Ekiddugavu buli lw'okiroota oba olaba kabaka bulamu mu kituntundu ekya Walumbe, ekya zigizigi oba eky'obudde obwakazigi oba bwakazigizigi. Okitegedde. Singa oloota ente nga myufu oba olaba kituntundu eky'omuzimu mu katundu k'abajjajjaabo. Okitegedde. Kati singa oloota ng'oli mu bbanga oba olaba ekituntundu kya jjajjaffe kiwanuka mwatambulira ne kibuuka omumbaale, era kye kimu ekikuloosa ennyonyi ezo. Akati akatuntundu k'okulaba ng'oli mu kinnya nga olimu ne babiri ne mulwana n'omwala n'omuwangula. Kati aka katundutundu ak'ekinnya eyo nnyanga. Essaawa eno obulamu bwo butambulira mu bunnya. Essaawa eno olwanaganira mu bunnya olwana buvaamu. Naye otya. Teeka mu nkola, funa essalira, weenoonye, weezuule. Tambula weezuule. Tambula ng'okyalina obulamu. Tambula ng'okyalaba nti osobola okweyagala n'obaako n'emitwalo 10 nga gijjo. Tambula ng'ensi ekyakwagala. Tambula nga mikwano gyo teginnakwesamba okyasobola n'okufuna omulenzi gw'oyagala. Tambula nga bazadde bo mukyayogera olulimi lumu, baganda bo mukyayogera olulimi lumu, ng'ensi ekyali mukwano gwo. Oli mu kinnya, oli mu bunnya, oli mu mikono gya Walumbe. Oli mu mikono gya Walumbe, oli mu mikono gya Kizikiza. Okitegedde. Nyabo, okuloota ekirooto ng'olwanira mu kinnya ng'olimu ne babiri kyabulabe nnyo nnyo. Naye bakugambye nti okyalina omukisa ogwerwanako, okyasobola okukozesa amaanyi n'owangula ekyo ekikusika kikuzza mu bunnya, n'olwanira ekyo ekikukuumidde mu bunnya. Weeyagala, okola, osasulwa, ofuna. Abantu bw'oyogera nabo bulungi n'emikwano, okyatinga ku masimu, ku intaneti obeerako osanyuka era oli musanyufu. Nenze bwe nkutunulira ndaba tolinaawo ssanyu, bwe nkutunulira ndaba oli mufu nnyo, bwe nkutunulira ndaba tolina ky'oli. Okitegedde. Era tosobola kanga muntu ne bw'oba ne miliyoni 10 kati ggwe nga nze nina nusu 5 mankusinga obugagga. Eriyo omugagga gw'osanga ng'alina obukadde 5 ku akawunti, naye nga yonna bw'omutunulira yaggwayo dde, ebigere byazimba, mu maaso yenna yazimba, alina puresha, naye ng'alina obukadde 5, naye nga yeegomba obulamu bw'omuntu alina nusu 10. Okitegedde. Kakati ye ggwe. Kakati ggwe alwanira mu kinnya wansi. Kati kale saawa eno ne bw'oba weeyagala, olina omulenzi omukubirako, n'ogenda n'akwebakako n'osanyuka, biki ebyo bye tuyita oba essanyu ly'oluwunguka ery'akaseera. Ng'oli bw'anakugamba nti twabadde naye mu mazina, twabadde naye mu kiraabu. Okitegedde. Ate ne bakeera ne bamubika ne bagaga gundi baamusse nga addayo eka. Kitegeeza nti ekiro yabadde mu ssanyu naye teyasobodde kukeesa. Okitegedde. Ofaanagana omuntu alina essanyu olwaleero naye ng'ate nga puresa zimumazeeyo, n'owulira nti gundi adda naba mu kinabiro mwe yagudde, mutima gwayabise. Okitegedde. Ye muntu aliwo ng'enkya taliiwo. Akati ye ggwe oli mu kinnya wansi
oli muno mulongo babiri ne mulwana n'omusinga amaanyi kyeki okyayina omukisa okyayina obuvumu okyayina okukozesa amaanyi bwoba osazeewo okyayinza okwerwanako naye obulamu bwo butambulira mu bunnya obulamu bwo butambulira mu matigga okitegedde naye ekikuyigga kyeki nanyini kinnya ye Walumbe nanyini kinnya ye Kabaka Bulamu akubanja ki genda otegeere kyekinnya kyoloota genda otegeere lwaki ndoota ekinnya Kabaka ayagala ki oyo Kabaka ekinnya kirimu ansa bbiri omulongo babiri yaani omulongo babiri katundutundu ka Kabaka Ndawula otuddeko bwa Kabaka bwa mirundi ebiri ekinnya bwa Kabaka oyo Bulamu babiri bwa Kabaka oyo ye Nnaalongo Maama Nandawula atudde mu maka ga Kabaka Ndawula Kabaka Ndawula okitegedde kati kyeki olwanyisa obwa Kabaka bwa mirundi ebiri obwa Kabaka bwa Ndawula bukuyigga n'obwa Kabaka Bulamu bukuyigga obwa Kabaka Bulamu kyekinnya mwoli ate onakulwanyisa akutte ekiti okufumita akusaanyeewo bwa Kabaka bwa Ndawula so weezuule sayidi ne sayidi oyigganyizibwa ennyota enkulu mwotudde ya Kabaka Ndawula era oliko Kabaka Ndawula era mmwe bantu boyinza okusanga nga obusolo bukusiiwa busolo bujjako ensundo ebintu ebifaanaganako ebityo ebiseera ebisinga oba mu buto obeera ne kandida ebintu ebifaanaganako bwe bityo okitegedde oba bano abantu ababaako ensundo oba alina nsundo ku kanyindo oba alina busundo mu kifuba bwe bityo alina ensundo bwe bityo obulambe bwa Kabaka Ndawula oba olina omusangako ebbala oba entonyeze nga nzirugavu obulambe bwa Kabaka Bulamu omulimu oli abeera n'ebbala nga lirimu n'obwoya bw'obuviiri akati gwe weenoonye ekitundu mwolotera ng'olaba oli mu bbanga kitundu kya kibuuka kitundu kya kiwanuka amaanyi ga kiwanuka gakwambadde ne gakwambalidde mu kitundu kya busirikale okitegedde weerwaneko Kabaka wammwe yakkiramu bwa kiwanuka weerwaneko ekitundu mwolabira ente lwana nnyo osobola okutebwa mu nsi eno ekitundu ekyo kya muzimu omuzimu gwa jjajjaawo omuzimu gulina ensonga zaagwo omuzimu gulina kye gukubanja tegujja mu bubi omuzimu si gwa bulabe oli bagenda bamugamba nti oliko omuzimu olw'okuba erinnya lisawutinga ngeri n'atya n'agamba ndiko emizimu nedda omuzimu gwa jjajjaawo muzadde mulezi wabula gukuba bukubi mweso gugamba mwana wange ng'oli bubi oli mu bunnya weerwaneko obuveemu kansuubire nti omukyalo ono ategedde bulungi obubaka funa essalira funa okusalawo funa okwenoonya funa okwezuula okunoonya ensonga ezo zikubanjibwa si kibi ng'abantu abamu bwe bakyogera nti otankuula byaki lwaki otankuula ebintu ebyo lwaki biki byotankuula byotajja kusobola ebyo ebintu tebabitankula butankuuza ebyo ebintu byetankuula byokka kati olaba ekirooto kyofunye kati oli ayinza okugamba nti otankuula ebintu ate nga bye bikutankudde byo byennyini bikugambye tugenda kukutta byo byennyini bikugambye otambulira mu bunnya bikugambye essaawa yonna ofa essaawa yonna oba teweerwanyeeko oli mu magombe kati ng'oli ng'ajja kusiriwalirako nti ate otankuula ebintu kati gw'obitankudde mbadde nti omuntu yenna ogenda okutambula amala kufuna buzibu abantu abasinga obungi agenda okutambula amala kufuna mbeera etali ya bulijjo okitegedde eyo gye tuyita embeera etali ya bulijjo weeyolekerwa ebirooto ebiranga okufaako weeyolekera ebirooto ebiraga amagombe weeyolekera ebirooto ebiraga nti oli mu bunnya ate ne bikuwa ansa nti singa oba olwanyi osobola obuvaamu kale lubaali wammwe munyiivu empewo zammwe nnyiivu empewo zammwe sinsanyufu mukazi wattu bw'oba otegedde bino ng'obitegedde bulungi nyabo bw'oba otegedde nti oliko emyoyo ate nga giri mu katuntundu ak'obusungu bw'oba otegedde nti oliko olubaale bw'oba otegedde nti oyigganyizibwa bw'oba olina ky'otegedde mu bintu bye nkugambye nti olinako by'olina okukola nga otegedde mu mutima gwo nkimanyi nti otegedde nga owulira naawe otegedde tekyetaaga kuyimbirira nnyo ate tekyetaaga kujja waffe si kunnyonnyola bino ng'omuntu akuyita si kunnyonnyola bino ng'omuntu akuyimbirira si kunnyonnyola bino ng'omuntu akusikiriza ffe tetuli balokole nga omulokole bw'anaatekawo ekizindalo naga nti amazima gali eno yatula amazima kola bw'oti tusangibwa wali mu
bazito oba gospel church simanyi biki simanyi Emmanuel oba healing center asibye ebyo sibe baffe nze nkunyonyola nkusomesa ng'omuntu w'ensi ng'omuzadde nga omwana atalina kyamanyi nkyasobola okufuna obuzibu naye ng'oluusi singa abadde alina kyategedde oba oluusi yandibugemye kati ffe tukusomesa busomesi sikutaddeko kapande sikubulidde gyensangibwa sikusikiriza sirina kyenkwagalako naye nkugambye kino nkusibiridde entanda singa oba otegedde bino singa oba owulira nga bikuyingidde muli wenoonye weezuule singa ebifo by'embiri kibadde kimu noga nti wewamulangira Jjuuko mu Uganda yonna wewali olubiri ogambako nti kale nkukutira kadingidi nkusikiriza nkutaddeko akapande nkulaga ebirungi nedda wabula tukusomesa gy'oli tetumanyiiyo sikumanyi sikulabangako ne gy'oli ewakula ennume tewakuleemu embiri endala gye ziri nnyingi ffe tetwogeranga bakatonda n'abantu abamanyi abalala bangi biki wabula tukusabye bwe tuti singa oba owulira nga otegedde bino singa oba owulira nga bikutteko singa oba owulira nga bikuyingidde mu mwoyo okwezuula ng'okyalina amaanyi ng'okyali muto ng'okyalabwa ng'okyalina chansi kyekisinga okitegedde kuba ebintu ebisinga obiyiseemukko amasanyu agamu gayiseemukko essanyu ly'omuntu ku nsi mulimu ebintu by'okubeera mu mikwano okulya okitegedde ebintu ebifaanaganako ebityo kale katusubire nti otegedde bulungi weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.